Ssewankima Gravity Omutuju oluvannyuma lw'okulaba nti buli kimu kyabadde abala kiganye. Ssewankima Gravity Omutuju agambye agenda kutema His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine oba obuvumu abugyewa nze naawe ffenna tewali amanyi era lwaki ffenna tulina ebibuuzo lwaki Ssewankima ono agenda maaso n'okwogeza amaanyi bw'ati. Ani yamutumye nga walowooza nti ffe abaana ba National Platform tuli basi tugenda kule tugenda mukolako ekyobusiru. Bambi mulabye nnyo twakya busiru. Ffe tulina budde bw'abasiru era omusiru tujja muleka n'obusiru bwe. Tetugenda kukolagana na musiru ye agende maaso n'okwolesa obusiru bwe ate naffe tukole ebituufu ebitugwanidde. Naye nga Ssewankima tumugamba nti mu byonna byasuubira okukola ne byali mukola ebintu ebimu abijjemu mpola. Ayinza olowooza nti nnali mukola kabampaane bamuwaana bamutiriza bannanga osobola bannanga yeggwe bannanga omalako twongera okujjukiza Ssewankima. Ssewankima Ssewankima buli kimu ojja kikola naye twongera okujjukiza nti ojja byejjusa wande one time ffe tukubuulira. Manyi mwe bantu mmwe mulowooza nti bwe munaagenda ewa mwami Museveni ne mulowooza nti nno muli baakabi ne mulowooza nti yemmwe abasobola ne mulowooza nti munange bwe kimu ekyammwe kyaterira era ne mulowooza nti temugenda kugambwako ne twongera bajjukiza ffe tubataddeko maaso gokka. Ate atwongera bajjukiza tebaluge mugenda kusuula mukatego. Bannayuganda kati bategeera bannayuganda ebintu babimanyi naye Ssewankima tongera okujjukiza byonna bikole akaseera ko kajja. Gravity tateko makumu omwana waba kuwadde sente zo enyezizza abantu bangi era bangi munkubidde amasimu ne baboyi njagala mumanye tuli bakulembeze tulina okukkiriza tusanga okusoomoozebwa bw'obeera omukulembeze kkiriza okusanga okusoomoozebwa okusoomoozebwa kwe tusanze ndowooza okwo kutono nnyo kuba tulina n'okusoomooza kwe tusanze nga kwakuziika bakyali baffe nkakasa oli okujja ebusaabala n'ayiwawo omusenyu n'aleeta ne semiti kugezaako kuzolya kituufu naye mbadde njagala tubeere bagezi tokkirizanga bwe mubeera mu lutalo lwonna tokkirizanga omuntu okkunyiiza tokikkirizanga kuba buli lw'onyiiga omutima gukoowa mangu ate buli lw'onyiiga okola ekintu buli lw'okolera ekintu mu busungu bibeera bizibu lwaki mbagamba ebigambo ebyo mu gusale tuli bakulembeze tulina okukkiriza tusanga okusoomoozebwa ne bwe tusanga okusoomoozebwa tukuvaamu tutya gusale njagala mujjukire Muzeyi Museveni yaakava kubaleetera musajja omu era Muzeyi Museveni n'awaayo okuwooninga okugamba agenda kulagako abo lwaki mbagamba nti mugusale mwe walina okuwooninga omuntu oyo wabuyumuleko muwooninga kuba ogenda muwooninga ekigendererwa ky'abaana abaniga kwagalako tulaga nti tuli babi wabula twekuumye obutalaga mpisa zaffe mbi kuba tetuzirina naye batusojja balabe nga tukola ekibi kyonna bafune webeesiba wonna okukola bye baagala otukola mwewala okuwooninga omuntu yenna kuba ogenda kuwooninga bali batuukirize kuba ebyo byonna bye bamukozesa tamanyi bamutadde mu mutego manya bamukozesa naye nga ekugenda kuggwa akasigaddemu just mutunule kuba Museveni okulaga obubi bwaffe kyangu nnyo okutemula oyo omuniga kubaggo bonna owooninga bagenda ttemula bajje nkya bakwate ggwe tomumuwooninga oyo si kizibu ye yennyini bagenda mustopinga kuba ebyo byonna byakola manya bamutumye naye tebamumaliddeyo firimu bwegenda kuggwa nti ye nnyeebwa Museveni okugera najjawo oyo omuniga kuba bakimanyi alina vibe eri abantu era bwe bamusindika okukola ekintu ng'ekyo ekiddako oba okimanyi Museveni ayagala tukyayo eri abantu kati anoonya omuntu akyalinayo ku bantu abamukkiririzamu nga bawagabwajja
kati gukuja utechirina wuzibunga ya isa ocha ya gara. Chofula bamba gamba mwete mwoni inga mwumuleke azanye filmu ye. Lebe rashuwa nti, just mutunuleka sinema ajaka sigaramu. Kwa feche tuwa gara chisinga ye, ta inache inkana. Era sagala mudemu na kuno umayade, mchue mwude kakana. Tuli mu bikonde tuli mu lingi. Tovola wa mulinji oliafuba nyaku je kubulido nyigo mutima guko wa mango siza kumu. Ochitegera nebo kakanya mutima go. Bulitimo genda chikolanga le. Ochitegede boy wange. So dokola nsobi. Oyo wabuyu mumuleka wa mzani se filimu ye no jalaba je kagwera. Kuba jaja ya gambe agenda baku na mia. Kati agere geza kukuba histairo ye muyajira. Changu nyoku nyigoyo omunega. Echa na jana akwata. Gula banebu jingo ya zanya firi munge labi wensi yona. Nitafuwa yuna buru unji. Nekunama. Nera ya unzi kaka unzi kidemufe. Kakati wabuyo. Jisti kutunule. Ila muja kufa umutu. Kamine yuze nkugamba mazima. E kubane uberanga yegwe Museveni. Okulaga chakula nyinti mubiyo. Olemia mu kwa tenso biyo na. Katofuna yofala no musindika na alumboli gwe no jana omaliriza kuba buli omagenda kiteka mbongowe gravity abadde mulutalo ne chagulanye era bateka kuba beba mujjeo okitegeera nenga muzeyi ya mumaliriza kuba olidde babateka mu mane tebalaga mane chekola olidde yabagamba mutuju talina chatya naye mukama akubere just njagala mu mane tuli bakulembeze twajja kulembera Uganda. Tino kuwala mpuru sozi baboyi. Hako kasonga kanafu. Tuzise ne kubachari bafu. Katate tunyigiro ya tutomu senyo busawala. Nesemiti. Yebale. Yewa wawo ya chumukolida. Ni mutunulile filimu jena kwera. Kuyiwe busawala. Nesemiti na mutu wale busawala. Enyezi za bantu banji. Era banji mungu vidama simu. Ne baboyi njagala mumanye tuliba kulembeze. Tuino kukiriza tusango kusomozewa. Bobero mkulembeze kiriza kusango kusomozewa. Kusomozewa kutusanze. Ndozo kukutono nyo. Watu inado kusomoza kutusanze. Nga kwa kuzika wachari bafe. Nga kasulio kujie usabala na iwa omu senyo. Na leta nesemiti. Kugeza kukuzoli ya chitufu. Na emba denja kala tubele bagezi. Tokiriza anga wemuwe la mulutalo luna. Tokiriza anga omuntu okunyiza. Tochikiriza anga. Kuba buli lw'onyiga omutima guko wa mangu. Ate buli lw'onyiga. Okole ekintu. Buli lw'okolede ekintu mu busungu bibeera bizibu. Lwaki mbagamba ebigambo ebyo. Mu gusale. Tuli bakulembeze. Tulina okukkiriza tusanga okusoomoozebwa. Ne bwe tusanga okusoomoozebwa tukuvaamu tutya. Gusale. Njagala mujukire muzeyi Museveni yakava kubaleetera musajja omu. Era muzeyi Museveni n'awaayo okuwooninga okugamba. Agenda kulaga kaabo. Lwaki mbagamba nti mugusale. Mwe walina okuwooninga omuntu oyo. Wabuyu muleko muwooninga. Kuba ogenda muwooninga. Ekigendererwa ky'abaana abaniga. Kwagalako tulaga nti tuli babi. Wabula twekuumye obutalaga mpisa zaffe mbi. Kuba tetuzirina. Neba tusojja balabenga tukole ekibi kyonna bafunde webeesiba wonna okukola bye baagala tukola. Mwe wali okuwooninga omuntu yenna kuba ogenda kuwooninga bali batuukirize. Kuba ebyo byonna bye bamukozesa tamanyi bamutadde mu mutego. Manya bamukozesa. Naye nga kugenda kuggwa akasigaddemu just mutunule. Kuba Museveni okulaga obubi bwaffe kyangu nnyo okutemula oyo omuniga. Kubako bono woninga bagenda temula bajjenja bakwate gwe. Tomu muwoninga. Oyo si kizibu. Yeye nyini bagenda mustopinga. Kubebe byonna byakola manya bamutumye. Naye tebamumaliddeyo firimu bwegenda kuggwa. Nti ye nyebwa. Museveni okugera najja oyo omuniga kuba bakimanyi alina vibe eri abantu. Era bwe bamusindika okukola ekintu ng'ekyo ekiddako oba okimanyi. Museyi ayagala tukyaye eri abantu. Kati anoonya omuntu akyalinayo ku bantu abamukkiririzaamu nga bawaga bwajja. Kati gwe okujjawo tekirina buzibu nga yayisawo kyayagala. Kyovula bamba gamba mwete muwooninga mumuleke azanye firimu ye. Lebe rashuwa nti
Just mutunule ka sinema ajja kasigalamu kuba ffe kye twagala kisinga etalina kyenkana. Era saagala muddemu nakunooma yadde mukiwe mu budde kakkana. Tuli mu bikonde tuli mulingi. Tovola wa mulingi oli afuba nnya kujjeko buli lw'onyiga omutima guko wa mango siza kumu. Okitegeera ne bwokkakkanya omutima gwo buli kimu ogenda kikola nga okitegedde boy wange. So dokola nsobi. Oyo waguyu mumuleka wamuzanyisa efirimu ye n'ojja laba gye kaggweera. Kuba jjajja yagambye agenda bba kunamya. Kati agerageezaako kuba ye sitayiro ye mwe yajjira. Kyangu nnyo okunyiga oyo omunega. Ekya najja n'akwata gw'olaba n'ebugingo yazannya firimu ng'erabibwa ensi yonna. N'etavaayo na bulungi n'ekunama n'era yawunzika akawunzikidde mu ffe. Kakati waguyu. Butunule era mujja kuva omutugambe nze nkugamba mazima kuba ne bw'obeera nga eggwe Museveni okulaga kyagulanye nti mubiyo olemye omukwata ensobi yonna kati ofunayo fala n'omusindika n'alumba oli ggwe n'ojja n'omaliriza kuba buli omu agenda kiteeka mbongo bwe gulavite abadde mu lutalo n'ekyagulanye era bateeka kuba be bamuggyewo okitegeera naye nga muzeeyi yamumaliriza kuba oludde babateeka mu mmane tebalaga mmane kyekola. Olede ya bagamba Omutuju talina kyatya. Naye mukama akubeere. Just njagala mumanye nti tuli bakulembeze. Twajja kulembera Uganda. Tulina okuwala. Tayanziza nnyo mukwano gwaffe. Omukulu bamitani omukulu jeno Gaddafi webale kusomesa ono Ssewankima tongela mujukiza mu bya kaseera konna nga akakoze ebikimu akikoze tachaina kyagamba bantu balowoozezza nti baamaanyi munnange balowoozezza nti ezo senza federation zibaliko zibagenda okukomako ebbanga lyonna neffe tubajjukiza bujjukiza nti buli omu yeetaaga munne bigambo mu byogere mu buli kimu mu kikole ne nga mwetaaga Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bobwine era tongera obajjukiza nti pulezidenti waffe munnange tabalinaako obuzibu mwe mukole bye mwagala mulye ssente zammwe mukute ne pulezidenti mumwesonyiwe mumugye ne mukamwa kammwe tetumanyi lwaki mwagala omuwuliraga akasente ka gavumenti. Kasenza mwezi baza kujja era zijja kujja ate muzirye mwetu bulamu butambule naffe tutambule ne bannayuganda basigalewo nga batambula naye muve ku bantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwine mumuleka atereze eggwanga mwe byabalema temulisobola temulimalako.